era nga yeggwe mwami omukyala wana jana akugamba nti mukwano njagala kubeera ngende njagala kubanga ngenda bweru mbere nga tukyuse obulamu wemba afunye sente nawe obeera ozifuna era tuba tugenda kuva mu mbeera gye tulimu osobola okubanga okkiriza mukyala wo oba omugamba nti munnange toyina gy'olaga oyina kubanga tubeerawo oba si kyekyo okubanga ogenda gwanno kiki kyoyinza okubanga okola zenno njagala nkubuulire okusinziira eno famire bwerimu teyeetaagana mukyala kubanga agenda bweru kubanga ffenna ekitutwala ebweru sigamba nti twagala okugenda ebweru nedda mukwano naye ekitutwalayo nnaku ya nsi eno ekitutwalayo ng'ebiseera ebisinga tunoonya kapito ekitutwalayo ebiseera ebisinga tuba tunoonya buyumba bwe tugenda kubanga tuzimba n'okubanga tukyusa obulamu bwaffe naye okusinziira famire ya Hafi kw'otadde n'omwami we gw'olaba kyetaagisa omukyala okubanga alekawo omwami we n'agenda ebweru abeere ng'anoonya ssente oba nedda njagala ompe endowooza yo mu comment section ate naawe nsobole okubanga mpulira enteesa yo naye nga welcome to Trending TV series Yugi webale kulaba webale subscribinga if you haven't ngenda kugamba ate osuba bin subscribinga teka kakate anti buli wenteekayo video wa mukwabo abasooka okufuna notification era nga bakayise customer care kasangibwa ku Trust Films wanatubeera ku reviews and reactions naye nga full episode ogisanga ku mukutu ogwa Trust Films mbadde nkubuuza ekibuuzo wobeera nga yeggwe osobola okukkiriza mukyala wo okugenda ebweru akole ssente nga waakuweereza mubeere nga mukyusa mu mbeera oba nedda nze nonno nandigambye nti omukyala ng'ewaka muli bulungi financially temuli mu mbeera mbi ekiba kikutwala emitala w'amayanja okusuula omwami wo mu bikemo kibeera kyaki kubanga njagala nkubuulire basajja batono nnyo abasobola okuguma n'atafuna mukazi mulala n'ateegadangako walala nga omukazi we agenze bweru olaba jasiti omukyala agenda bugenzi ku bwakadama naye nga bavudde ewaka bateeseza n'omwami bagende bakyuse embeera agenda anoonya akasente bave mu mbeera embi gye balimu omukyala aba tannaba na kubugumyayo mbooge tannaba na kuweza myezi esatu ena ng'omwami yawasizza dda omukazi omulala ate nga mukyakazi wattu n'essente nga waazikola n'azisindikira omusajja naye ate omusajja n'awasaamu omuki omukazi omulala so nno munnange nze ndabira ddala ng'omwana ow'obuwala ono ali mu kubanga apushinga bbaawe mu bikemo omanyi ebiseera ebisinga ffe abapushinga abaami baffe abamu okubanga bagenda mu bwenzi ng'ate munnange babadde si baakugendayo kubanga kati ggwe omukyala w'oŋŋamba nti ogenda omaleyo emyezi mukaaga omale okomewo omwami wo ogenda kubanga omulekedde ani ani agenda okufumba ani agenda okwoza ani agenda okugolola ekikutwala ebweru kyekyakinga olwedde baakukolera dda n'edduuka abantu abasinga ekibatwala ebweru kubanga banoonya kapito kuba basobola okuba nga babeerako mu mbeera ennungi nga Hafi gy'alimu essaawa eno ggwe gy'olimu naye ate otulaga nti oyagala kuyaayaana mbw'obeere ng'ogenda ebweru lwaki toyogera amazima n'ogamba omusajja amazima gali nti mbadde nsaba twawukane kubanga nze ndaba kye ndaba omusajja w'oba nga amukowazanya okuteekawo excuses mugambe nti omanyi amazima gali nti twawukane kwata gago nange gago I need divorce ogende ewa Kimera kubanga ti Kimera olaba yakusingidde omwami wo eyakujja mu nfuufu akufudde ekyo kiki ky'oli omusajja mwatulira omugambe nti nze nkukooye tisikyakwetaaga Tobi njagala kubanga nkola ki nga neeyongerayozaani okubanga oyita eno oyita eri kubanga tewali musajja nga buli kimu akikuwa agenda kukukkiriza kubanga ogenda bweru ekyo tebakikulimba nga buli kimu ewaka akikuwa kubanga abakazi bali eno tuli eno tubonaabona tukolera mu musano omungi tukolera mu kifo fenna tulimu kubanga tusaba embeera mukama atuwa atlist embeera ng'eya Afi n'ekyatuleeta eno tubeere nga tukyusa obulamu bwaffe tubeere nga tufuna ku kasente tufune kapito gw'olina kapito oli mu kubanga omujaajaamya oli mu kubanga oyonoona bizinensi gye baakukolera olw'okuba ofunye omusajja omulala akuzibye amaaso lwaki tuba tetumanya nnaku yaffe
abana abobu wala tumanye naku ya Fernandi Subi domu wala unokubanga amanye naku ye na atula wansi na afumba ne wankubade ex kati aine binji ebisinge byomwamiwe na ye na agumane chochalina na yobu tamatila mubula mubwenseno chintu chibi nzene wemberanga yenze msajja sisobola kukiriza kugenda nge wakatu birina nsobola kukukiriza nga tuli mumbere mbi no gendo tetenkanye oyiyobu lamu ate otuba nga tuina sentence abayina okubanga agende ebweru lwaki gwaba agenda kitegeeza nti ogenda eri mu bufumbo oba oyina ebintu byo byogenda okubanga okolerayo kubanga buli kimu bakikuwa ayo jogenda kiki kyogenda okunoonyayo nga ne business gyobadde nayo wano e Uganda kulemeredde ogamenti ogenda genda e Bulaya oyozama binaga abakadde kubanga gyegy emirimu gy'e Bulaya egibeerayo abaana bali eyo bayimirira for almost 19 hours kati gwe hafi waabwe ogenda kubanga okola mulimu ki bananga abaana ab'obuwala tuyina engeri gye twesiriwazaamu engeri ey'ekisiru sebo olw'okuba kati yafunya mukwana Rokuba yasanze ex we n'okumera ameze takyayagala kubanga amanya bigenda mu maaso naye nga jjukira akusigula takugula ate nga neyo gy'oli mu kusubanga ogirira ebintu eby'ekisiro naye we banakimanyira nti oli mukyala mufumbo muganda wange kagenda kubanga kaweddemu kubanga nze sisala nange kubanga supportinga mukyala ono nti abeere nga agenda emitala w'amayanja akoleyo ki naye nga fenna abalabi tukimanyi nti tagenda mitala w'amayanja agenda mudya ddala naye nga tasaba kugamba mwami we nti ngenda wa musajja mulala gye ngenda okubanga nfumbirwa kati kyenneebuuza watuuka maka ga Kimera nga kati aha wamalanga akubiranga omusajja ku video call nga Kimera agenze banange ebintu ebimu tuyerekereze Ne wankubadde twagala good life naye ate sometimes twesaddakengako tuleke ebintu bibeere nga biyita naye ate hafi alemereddwa okubanga amanya kiki kyayagala era nga agenda kufiirwa obufumbo bwo njagala ompe endowooza yo mu comment section naye nga Sara ogamba otya Provia Mbabazi praise Saudi Arabia Aisha Mbabazi Nalongo Nakamya Sharon Saudi Amati from Saudi Namju Asmat Namyalo Sara Nachi Asia Nyangoma Alice Babidia Shamira Rosemary at Haire ogamba otya Namli Rose Watulama Ukota Basimile Grace Chimuli Joseline Ndibo Ogeza Lidia Woli Magie Chegegwa Leila Nebeki Fiona Ogambo Ta Happy Fiona Ogambo Ta Zulaika from Iraq Baby Gloria Babidia Gloria Ogambo Ta Nakato Rebecca Salinge Jaria Nava Gala Aziza Madina Na Mavini Ogambo Ta Ne Mrs. Hadija Kansubirente Ibulunji Omwana Owobu Wala Nampija Aisha Dana Namulime Joani Yekata Ogambo Ta Pretty Warigan Yelwelo Zulaika from Iraq Kemigisha Joani Shifa Harima Na Yevale Saudi Arabia Ogambota, Chisache Harriet, Aine Babazine Haula, Ogambota, Hadija Kota Demadina, Leila Nemetrini, Patricia Ninaevale, Florence Namayanja, Nedana, Mujondo Lidia Madina, Shamim Nekagoya, Kansu Videnti, Mulibulunji, Nainge Yotuvudeyo, Tuze Ewanva Nunji, Kota Dene Mune Nachimera, Nachimera Agamba Antigye, Tagenda Kubanga Atora Rating and No Sense, Tagenda Kubanga Abera, Munyumba Yachimera, Ngamulimu Oyo Mukazi. Okiriziganya ne Nachimera okubanga ava mu maka ga Kimera aberenga yeeyongerayo nze nno nandigamye nti Nachimera aberewo olw'ensonga yayina okubanga abega alabe omukyalo ono ebintu byakola naye mwanaaba taliiwo omukyalo oyo waddembe okubanga akola byonna byonna byayagala olw'ensonga abeera taliiko kalabaalaba aba akimanyi nti omwami wange afuluma zino essaawa ayingira zino essaawa kati gwe Nachimera buvunaanyizibwa bwo okuba ng'omonitalinga muganda wo era nze ngenda kugamba nti indi mabega wanva nnungi okubanga Nachimera asigala mu maka gaani ga Kimera ekyokubiri omusiru takusiriwaza gwe weefuula omusiru olage nti omukyalo omwagala nga tomwagala mubuuze kola buli kimu naye nga gw'olina nga gwe ky'oyagala okubanga ozuula kubanga omuntu ow'empisa ze teyeebulizaayo ate okubanga obuuza omuntu tolina ky'ovaako naye wonooleka muganda wo mu matigga what if anything
happens to him. Ojja kubanga weesalira omusango ogambe nti kale singa namanya nensigala ewa kimera nesigenda naddala nga bamubyeko ebiwandiiko bye naye ggwe omuwala ogenda kubeerawo ng'omonitalinga buli kimu nga n'akasimu kennyini akaba kakubiddwa obeerawo nga nessenga w'omuwala awabazze oba obeerawo buli kimu kyonna eriiso lyonna obeera olimutaddeko nga kizibu nnyo okubanga akola ebikolobero era nawe njagala ompendo wozayo mu comment section ombuuliro okkiriziganya ne Nakimera okubanga ava ewa Kimera oba munnange asigalewo okubanga tagenda kudduka bakyala ba Kimera ekyo tebakikulimba naye ayina okubanga alaba omukyala ono engeri gye yeeyisaamu mu maka ga muganda we ate munnange basobole okubanga bamukwate.